Omusomesa Sekupita erabikira kugatali konfufunge nakuzo mwezi munano omwezi ogwokusatu omwaka 2013 oluvanyuma lw'omukulu w'essomero lya KCCA Kamwokya Jane Kansime okuleta abapoliisi okukasuka ebintu byebweru alaajanidde abalabi ba Bukedde TV bamuyambe ng'agamba nti ku ssomero lya Police Children's School gye baamuleeta asula mu kibiina ekiri mu mbeera embi nga n'abayizi ekyakibagisaamu nti kiri kumpi n'omwala. Nsaba abakama waffe abawulisia bino byenjogera ebikwatagana ku Bukedde TV nandibadde nsaba mujemu mu ngeri yona musobole okunyamba nsobole okufuna accommodation. Omusasi waffe alambudde ekibiina Sekuwa Asula awamuweebwa abasomesa abamukwatirwa ekisa kyokka nakyo kiri mu mbeera mbi olw'ensonga nti kyali tekikyakozesebwa nga kibiina wabula nga kiterekebwamu ntebe. Deni eggulo nga tuli awoutyo nifuna omusomesa yanyamba walugu buloko gune gituli musagi nginjogereramu uyaja ni mamenyira kigi ni tuingiramu hao kakati ndi wanu mbona ona. Tumusime Aneti nga mchala wa Seku yeunya HM Kansime okuyiganyanga ba na gamba nti waronore ya mugoba mulaini nga bakulama nyo chokange mpere zeno yali eletedwa kuganyula basomesa. Wajja abazungu bali bakulama nyo kati nze kenyini nali mulwadde wa manyo neba nengenda okunkula manyo. Headmistress Kansime yajja nanengera n'agamba abazungu muyimirize ono nze nga simwagala wano. Sekwa gamba nti ku ssomero gyali ekyokulya ku kifuna nduulu nga basobola kumuwa kya misana songa n'omusaala gwe gwakoma okujja mu January. Omusasi waffe alemeddwa okwogerako n'omukulu w'essomero lino Seku gye yaleetebwa oluvannyuma lw'okutegeezebwa nti ali mu lukiiko. Mariam Semakula ne kwagala Harriet be bakusakidde eggulire lino okulwa Bukedde TV.